Wange. Sebo Obama. Kati otandise okumuzza ku bbali. Otandise okumuzza ku bbali munkubeko mu meeting. Meeting eza ki kyotegeeza? Singa mbaye tomwogera ku nze wandibadde omuzza ebbali. Sooka olindeko. Kati nze okuzza ku mwannyinaze ku mabbali twogeremu. Tuba twogera ku ggwe. Nga nkwagaza ki? Kati Obama olwaleero oyo mwannyoko alina okuddayo. Ku nze naye kulina okubaako omu asigala wano. Ki kyotegeeza? Anti nkugambye ku nze naye kulina okubaako omu asigala wano. Temusigenda kukkiriza kunzirako eyo ebbali mutandike ng'okungeya mu zi meeting zammwe. Nga kanyambale ngende ku mulimu. Linda ekiri ewange wano. Obama yaleese mwannyina. Oli gwe wampeereza mu kafaananyi. Linda Obama yaleese mwannyina naye omutima olwalabye ku mwana muwala bweti. Mukama n'anjolesa nenfuna okulabikirwa. Oli mukyala wa Obama. Naye Fat, muntu kyajja okukola n'ojja nga weesize lipstick. Ssebo kakutte ne smartphone ng'ozze kukola. Siya. Mbu yazze kunnyambako. Naye yazze okunnyambako akaana kawala keebaka. Kuva kati ne kati kakyebase. Nze nkeera emirimu gikola. Oba bakafunisa lubuto akabeere. Obama? Nkubuulire Fati. W'otegeerera bw'oti nti ababiri abo baagala. Kawa obutwa. Kawa obutwa ekyo kiveewo. Kabatandanga. Kabatandanga ne mbasanga nga beebase. Ne mbasanga nga bali bombi. Bajja kuntegeera. Zone Weegendereze. Abasajja si bangu Fati. Si bangu. Ki ekiri wano? Mpulira ennyumba emmenye. Mpulira ennyumba enzitoyeredde kubanga sigenda kuddamu kwebaka. Buli kiro nnina okuzuukuka. Oyo waleese mwannyoko kwa mukyala wo okubiri gwe mbadde simanyi. Lwaki obuuza ekintu ekifaanana bwe kityo? Nze mbuuza oyo waleese mwannyoko oba mukyala wo owokubiri? Bannange, olwaki? Lwaki obuuza bw'otyo? Bukyanga ndeeta bakozi nga sirabako omukozi gwe naye nalina gwe wali waddeko ku ssente. Oba ye naye yali akuwerekeddeko. Kati ono mukyala wo yakuwerekeddeko. Nze mwatuseeyo ne mwekiisinga. Kukiisinga? Fatuma, kizibu ki ky'olina? Nakugambye ono si mukozi, si maid, ono mwannyinaze azze kukuyambako buyambi. Ensonga lwaki yamperekedde lwakubanga mwannyinaze. Ate bwe twatuseeyo ne mmuwa enkumi ezi, ne mugamba nti oba alina ky'ayagadde okugulayo, akigule. Ate yandize n'asaba ggwe ssente. Wandizimuwadde. Si bw'osajja era asika otandise n'okugatta abakazi babiri mu nnyumba emu. Bannange. Kati singa nali sikwagala lwaki nandikulese mu nnyumba yange tubeere ffenna? Lwaki ye wemba nga gwe njagala, lwaki si gwe nakwata ne ndeeta ne mmuteeka wano? Era omaze n'omuleeta, tomuleese. Kyokka bannange, olina kizibu ki? Kati awo nkoze kibi ki bannange? Ensonyi tozifuula busungu, teweekaza. Nze onsobera. Wankyankalanya dda, twali mu nnyumba eri gye twasooka ne nkuggyayo kubanga ogambye nze n'ennyumba sigyagala, nkuleese wano. Buli kaseera ggwe oliwo kuntawanya, kuntawanya, kuntawanya. Ggwe koleeta omukyala wo owokubiri tubeere naye. Guza singa nali sikwagala nandibadde nkuleeta wano ewange. Nandikuladde maka gange tubeere wano ffenna. Lwaki si gwe nakwata waba mukyala wange ne mmuteeka wano? Era omaze n'omuleeta. Mwe mwakomereza ne Yesu ku musaalaba. Nsonyi tozifuula busungu. Linda, okimanyi nti nno ntiisizatiisizza Obama nti nno ŋŋenda. Nze nekwoyo omuwala kubeeko omwasigala ne mugamba nze ŋŋenda we mwatavaawo, nandaga nti talina kyatidde, teyenyenyeza, tatidde namu, akulaga it's okay. Oba Obama njagaza ki? Naye nkubuulire, balina kye bakweka. Obama alina kyanjagaza. Kano akawala kali wano, naye mpulira nyina ekintu ku mutima, mpulira nzijudde, mpulira nga njagala nkakwate, nkawa abatujju bakawambe, bakatemeteme, bakatundireeyo ku midaala gy'emicomo. Banaye kali wano, kali mubulabe bwamaanyi, tekabumanyi. Kubanga yo Obama ndaze nti nno bagwe ogenda oba togenda, takirinako buzibu. Tolange ekyo kyewuunyisa, bateekwa okuba nga waliwo ekigenda mu maaso. Kiki? Nkola ekirinda. Naye nkubuulire Fati, kampe njogeremuko nako. Kale yo ku dduuka yogeramu, naye ogenda kagamba ki? Gwe tofaayo, nze amanyi genyini omugamba, naye kanjogeremuko nako. Kale yo ku dduuka oba okalinde kajje. Mulinda akomewo. Kubanga Obama alina kyeyeefudde kyesitategeera. Nkubuulira, balina kye bakukweka. Balina ekintu kye bakweka, sikimanyi nako nako. Oli otya? Sirina tabbu anti, gyebaleko. Kale. Labika bulungi. Obale kusiima. Kale. Embeera ogisanze otya wano? Embeera si mbi. So far ebbanga lyenna akamalawo. Tondaba akanyirira? Nkulaba. Najja bwe nti. Tebakuyisa bubi? Nedda, ndya bulungi, nebaka bulungi, tusula mu kikomera. Naye Faati oyo si mwangu. Si mwangu mukyala wange. Si mwangu. Mpozzi ku bantu abalala, naye nze tannampisa bubi. Alina bye yaŋŋambye. Kunze oba ku baaba? Uggwe. Nakoze empisa embi? Bukale wali weetunda eyo Nali kyalo. neetunda. Muganda wo kwe kukuleeta kujja mu mbeera embi. Nze nga neetunda mu kyalo? Ebbanga ly'omaze ng'ondaba wano, embeera zange bwe nkola, nkufaananira omuwala abadde asoma oba abadde yeetunda oba nga nkola bibiri? Nze munange simanyi, simanyi. Nze munange manyi Faati oyo ye si mwangu, si mwangu. Ku mbeera gye mbaddemu eka, baba wange alina ssente, school fees aziweereza mu budde, buli kyemusaba akimpa, upkeep amumpa. Kati ntandika nti okwetunda? Kitegeeza tewali buzibu. Owaayo manyi ne Faati oyo naye si muntu mwangu nnyo. Kinkanze. Naye nkulaba era onyirira. Ndabika bulungi nanti, ndya bulungi kyamisana kyaggulo. Mbeera simbi, nkulaba. Neebaka Oyambala ne bulungi. buchain. Kano baaba yakangulira. Earring. Baba wange. Bulungi. Kaakati Ye anti. Oba nfunireyo boyfriend? Nze ne baaba? Hey. Ah, oli baaba wange muddako na gwakusatu. Kale. Gwe totulaba. Nfunire boyfriend? Yabiŋŋaana, yaŋŋamba nsooke nsome, bwe mmala okusoma nfune omulimu, awo nfune omwami. Ee, kati okyoseka? Baaba tayagala nabbiwulira emu, nange toddamu biŋŋamba. Bw'oddamu n'obiŋŋamba, ŋŋenda mugamba nti oli anti ajja wano yaŋŋambye bw'ati. Ah, mba nina okumugamba munnange. Ah, oba onkyawe onkyawe, kasita baba nga asigala nga njagala. Saagala muyiwayo ku ssaawa esembayo. Abantu abo beeyagala. Beeyagala. Akaana nkagamba ntya nti nfunire boyfriend, nekaŋŋamba musimanyi ababa wakajja kata musimanyi yamugaana ebyabasajja. Oyo omwana atali mwana muto, atalina myaka 16, aŋŋamba ki? Aŋŋamba atya nti baaba we yamugaana okwagala abasajja? Nanti kyeyagaye musajja we. Beeyagala. Era Fat, yiye amagezi akantu ako olabe ng'okajja mu nnyumba. Ngenda kukola ntya? Ekitali ekyo, mufumba aba Kyogereko, kyogere. Mufumba aba yiye amagezi akantu ako okagobe mu nnyumba. Nange kyoba omanya ndi ku kigezo kinene. Yiye amagezi, ngende ewange. Yiye amagezi, munange. Ndekedde ekigezo. Tuuka bulungi. Obama, okimanyi nti mwannyoko asusse? Tokyampitako na hani, tokyampitako babe. Obama ninga akola mu katale naawe. Obama, okimanyi nti mwannyoko asusse? Ku kabanga ke yakamala wano akatini, yakaleetawo abasajja ng'aba. Abasajja nga basatu. Era mulinga Oyogera ku Nana. Ate Nana. Era nze ngenda nfuna ekirowoozo oba kaali kaninkiniko kaakuna eno n'okaleeta n'onimba nti nno okajje mu kyalo. Sigamba nti omuwala namujja mu kyalo. Nakugamba nti omuwala namujja wano wa taata wange Kawaala. Okitegeera ne mmuleeta wano. Naye nga ate abasajja be baggyewo abasatu abajje babaze mu kikomera. Kati gwe kyoba omanya nti no yakaleeta abasajja wano aba era kannyoko mwannyoko oba muninkini wo wandiise n'omugambako. Oba simanya mwannyoko oba mukyalawo. Anji baba. Nana. Anji baba. Jangu. Oli bulungi? Sirina tabu baba. Nga ate watandise emize gye sinategeera. Naye ate emize ki baba? Baŋŋambye nti wokyaza abasajja mu kikomera muno. Gwe naakayita ku kyalo kuno biki by'otandise byonna? Tonza byenjogedde ntegedde. Kyokka baba, bbanga lye tumaze era tomumanyi. Sinakyazaako wano ku basajja okuggyako. Waliwo anti yansuubiza okundekera omusajja mpozzi nga yeeyitiddemu ggwe. Anti ki eyabadde wano? Waliwo anti atera okujja wano eno mukwano gwa mukyala. Yangambye agenda kunfunayo omusajja. Simanyi. Naye nga sinakuleeta ku muntu wano. Mukwano gwo ki eyabadde wano? Kwegamba nini atandise dda n'okunkolako olugambo? Nkubuuziza ekibuuzo mukwano gwo ki eyabadde wano? Nange ne ŋŋamba yatandise okunkolako olugambo. Nekyako Obama nkuviire w'ojja otegeera omugaso gwange. Obama. Kati mbu nnoolagawa? Kye nkubuuza kibi okubuuza nti mukwano gwo ki eyabadde wano? Kikutambuza okugenda? Kaŋŋende, kaŋŋende. Nkola okummanyiira. Lekera okunkolako effujjo ery'ekisiru. Omuwala gw'onsibako olowooza si mwannyinaze? Saakugamba nti mwannyinaze nga muleeta wano. Kodaga kutambula kulagawa. Ammanyiira. Tumalekera okummanyiira. Omwomozoolera amaaso. Amulowooza ogenda kuntiisatiisa. Oza sikimanyi nti mukyala wo. Ani? Tommanyiira nno, tompemula. Nange tontiisatiisa. Tamuno mmanyira nze ate ggwe. Leka tommanyi. Nange tommanyi. Batubasaka kummanyidda. Toddamu kundaba mu kamwa. Toddamu kundaba mu kamwa. Tontiisatiisa. kumalako olugambo. Wala sijja kuyira mazzi, nja kuyira asidi. Wangi. Obadde ki? Mulamu anjiiridde amazzi. Akuyidde amazzi? Okakasa? Nzizaayo ewaffe. Nkuzzeeyo. Nga njagala kuddayo. Era kankuzze ewaka. Genda wali ku mmotoka nzigi. Wabula olina omutima kintu ggwe. Omukanulira amaaso omwo kirala. Gasiya. Oli olowooza taagende? Olina akajanja. Nabadde ndesewo emmere, it's cooked, ojja kwebegera kubanga ndi ku rush, ngenda simasa mukazi ngenda kutuuka Rwanda baninze. N'ekirala Linda abadde ajja wano naye essimu ye tagikwata. Ngambye ngenze. Lwaki tomukubidde n'akwata essimu? Mukubidde, she's not picking. N'amanya nti toliiwo. Mirundi ng'etaano takwata. Kasita wano amanyiwo, mungambireko. No, sooka otuleke awo. Tuula. Natuka ssaawa mmeka? Kato. Yes. Wanfuula mwannyoko oba ndi kitaawo? Ate kiki? Obama kiki? I mean, tugenda mu weeks nnya tompa wadde ku ssala. Olw'enkwatako wekyusa bwekyusa n'otunula eri. Obama, I'm going to spend there only 3 days. Mu nnaku ssatu ngenda kuba nkomyewo, ngenda kukuwa essala nga bwe ntute bwe ngenda oddikomyawo. No, think about me, I'm a human being. I have blood. Nkulowoozaako nnaku ssatu, calm down. Kati ogenze Rwanda nnaku ssatu. Ne wano Rwanda kumpi ngenda nnaku ssatu ngenda kuba nkomyewo, nkulekereza. Omanyi. Weeraba. Nice side.